essanyu ewa feringi nnyo ddala essanyu libula okututa anti eno ewa ajati kuruthumu ebintu bitugendedde bulungi nnyo essanyu libadde ly'amaanyi nnyo ku kisaawe entebe ajati kuruthumu oba Dr. Kuruthumu ngagezako okwaniriza omwami we gwagenda okubanga afumbirwa mu butongole gwagenda okubanga ayaniriza mu famire ye munnange wagenze n'amunona ku kisaawe entebe obusolosolo bungi nnyo obwekoleddeyo munnange amasanyu gabadde mangi abantu babasanyukiddeko wabula gwate atatusanyukiddeko nga towulira ssanyu olw'okuba ffe tuli basanyufu munnaye tetulina kye tugenda kukolera eddagala ery'okuwa amasanyu tetulimanyi mukama bwatyo bw'asazeewo wabula ng'ate buli wendaba ebigenda maaso mu bulamu bwa ajati kuruthumu binzizaayo emabega mu bulamu bw'omugenzi anko muzaata awo nno ne neeyongera okulumwa omutima ne ngamba bannange singa obaddewo ne ngamba bannange wafa otya wafa ki kiki ekyaliwo tetwakulabako yadde n'essaawa esembayo kale bindeetera okujjukira naye ate nga yadde anko muzaata yava mu bulamu obw'ensi era obulamu tebugenda kukomaawo we still have to go on tulina okugenda mu maaso mungu yasalawo bw'atyo n'abeera nga amutuggyako n'amutwala in a better place osanga wabula ng'ate era sigenda kwekubagiza nnyo kuba kiyinza okunviirako n'okuba nga njiika ng'akaaba kantumireko ku Maureen Nafula ng'oli mu Kenya Nairobi wabula ng'ate Patricia Namuti nawe nkutumiddeko wabula ng'ate Rachel mu South Arabia nkutumiddeko mukwano kwebale kwekuumirako Zahara Miniwa LB nawe nkutumiddeko mukwano ng'oli South Arabia nkwagala nnyo Zahara Tricia Namuti ngali mu South Arabia nkutumiddeko mukwano webale kubanga onneekuumirako webale kulaba videos zange wabula FSLC nawe nkutumiddeko erinnya lyo munaye lyannema okukwata FSLC lyannema okukwata siritegeera naye nga ky'oyogeddeko nkitegedde webale kubanga onneekuumirako mukwano gye kujjeeyo maaso messages zammwe nja kubanga nzisoma busomi nga bwe mbatumirako wabula ate era gwe wenna atwekuumiddeko okuva we twatandika paka kati nawe nkutumiddeko gwali mu kuyita w'obuyisi nkusaba osooke ostopinge by owulirizeyo ku ka video kanka wekabaka kunyumbidde ompe like okomentingawo wansi viewinga ng'otandika ne subscription box eryawo mulimu ekigambo subscribe kikwateko notification bell eva ebeerawo waggulu gikwateko egenda kuyamba buli video gye tuteekayo egenda kuba nga esookawo oleme kusubwa wabula ng'ate mudoboze amanya yenze shila adita nabagamba mu eva tiyo services nze nja kuba imbatelayo videos ze mwetaaga mubeere nga muzekkaanya mumanye biki ebigenda mu nsi n'ebiri ebweru w'ensi wabula ng'ate eno mu maka ga ajati kuruthumu essanyu limweyongedde Dr. Kuruthumu anti omwagalwawe akomyewo omwagalwawe munaye akomyewo mwami gumi gumi nkoriza akomyewo kubanga mu kijjukire nti nno tugenda kubanga tugenda mu mikolo egy'enkizo egisembayo emikolo egigenda okubaako embaga ng'ate wano gawuni egenda kubanga entambula ensi munaana paka London jegenda okugwera nga buli muntu agenda atungako kimu paka gauni wenegwa abantu bagenda kungamba shia echo kisoboka kitya my dear ewali sente tewali kigana money beats gonza tubagamba mukole nnyo sente bwono okola sente tugenda kwejjusa bwono okola sente n'obeera nazo n'ebintu abantu bye bayita ebinene kugwe bigenda kubeera bitono why embeera wagigonza essaawa zino za adita nyinza okuba nga neetaaga miliyoni bitaano nga sibirabangako naye nga wali ayina miliyoni ebitaano ng'atalaba alinga ayina akakadde akamu oba ng'aziraba ng'omutwalo waliwo kugwe ayagala omutwalo wabula ng'ate kugwe omutwalo ogunywamu bunywi caayi oba embeera eyo temugiraba ekintu ekyo temukitege era kati nno ajati kuruthumu yatukakasanaga manze gauni yange egenda kugwera London gye bagenda ogifundikiziza eberenga ewedde omukolo ogugenda kuba gw'amaanyi nnyo keeke mujja kubanga muzaba era n'atugamba mwebesita wadde kaadi banange temuntawaanako banange temunsumbuwa yadde temukuba amasimu gange nga sikugisa ku mukolo ewange nze sikulabayo obeera onunayo ki nga bwe mumumanyi nti agenda n'ataza eriiso lino nze ntulaku ajati kuruthumu ne ngamba
tebibanga bino byebyatengula kitange, tebibanga byebyatengula anko muzata waffe, tebibanga byebyatwala tata wensi yaffe n'agamba ekiwala kino ekirungi kisobola kyerekereza. Omanyi ebitemula abasajja si bitono. Jukira anko muzata we yafunira ajati kuruthumu. Ajati kuruthumu yali mu myaka emito ennyo nga kikyali kijimu kiti. Bwafaananidde atyo mweje emyaka kati kuba mwakafaananye mu myaka giri emikadde nga baakamufuna akyaliko embuzi talina kyamanyi mu bulamu akyalabika bulungi mutini yifigayo kweri yebikirira liso ndowooza nga litetabutesi webiti ebintu ebyo mubimanyi. So buli wamulaba bwenti nga mulabira ddala ali mu ngalo z'omusajja omulala mpulira bubi ndabira ddala nga teyandi tuvudde mu ngalo mbeera naawe nensaba ne ngamba naye ddala mu famire tewaaliyo omusajja mulala yeesobola n'agamba nti ate tugenda kufiirwa nze kankutwale. Ekintu ekyo nkyewuunya nnyo era mbeera awo nenkirowoozaako sisobola Banange kugumiikiriza kumulaba na musajja mulala era nze omu kubawulira obusungu nze omu kubawulira ennyiike ng'ebula okunzita naye ekyokkola tewali. Eyali amuyina yagenda, eyali amuleeta yavaawo. Now someone else is in control, tuyina okukikkiriza. However, ng'ebibadde gabigena maaso mu bulamu bwa Ajat Kuruthumu bungi nnyo, she deserves to be happy. Omukyala omulungi yenna ebirungi bye birina okumutuukako. Omukyala omulungi yenna abamwetanira babeera bangi. Wuuyo mukyala mulungi, mukyala mukozi, ayina ssente ezize ku bubwe. Kamba bbireko baana mmwe Kuruthumu mugagga. Kuruthumu ayina kye bayita ssente. Kuruthumu omwezi ayinza okuba nga afuna miliyoni entono 2 ez'omwezi ku mulimu gy'akolera. Omuntu oyo abeeramu ne ssente. So omukyala ng'ayina ssente munnanga abantu abamwetanira babeera bangi, kiri eri ye okugaana oba okukkiriza. However, tulina omwagaliza ebirungi bingi nnyo ebibadde bigenda mu bulamu bwe. Eno bakaayanidde ebintu, eno kulwana, eno kweswaza, kwerangira bulogo, babadde tebaggwa mawulire. Ne wabasazeewo asetolinga, all I have to say, I wish you well in your new life. Nkuwagaliza birungi byokka, Mukama akuteremu obwangu, akuteremu baraka, buli kimu kikugondere, ate neyo gy'olaga ofune essanyu lyokka. Nze kye nkuwagaliza nga nze oyinza okuba nga tomumanyi nga yenze nkumanyi era nkutegeera bulungi, nkulabye emirundi n'emirundi, nali nkusisinkanyeko emirundi ekiwera, naye life goes on. Nkwagaliza birungi byokka. Wabula ng'ate mu vidiyo eno mbadde mbatuusako updates gwe wenna ali eyo commentinga, ombuulire ki ky'olowooza, ompandiikire waawo ka message ombuuzeeko, commentinga n'erinnya lyo n'ekifo gy'osinzire okulaba ng'olaba vidiyo zange eno. Next time njakuba nkutumirako mukwano, mbagala nnyo.